wabula omusumba Wilson Bugembe tumukubireko mu ngalo n'ekkanisa yaabwe eya worship house. No wonder mwana wa mulembe guno yakyusa erinnya lya church. Edda ekkanisa eyo teyayitibwanga worship house, yayitibwanga Light the World Church. Naye nga house of prayer ekutta akati mu kibuga, naga naye guno omulembe gwandibanga gutambula na house. Babera basekerera pastor omu mu kibuga wano buli kaseera mumanyi. Every time they're laughing at the pastor who made some Nebagaba mistakes. naye tusabe. And so let's just pray. Emyaka egiyise 7-8-10. The past 7, 8, 10 years, Pastor oyo yabuulira enjiri mu Uganda yonna nga teri n'omu kuffe yali agibuulira. that same pastor preached all over when none of us had preached. Mumanyi abantu abalokokera ewantu awo. Do you know how many people got saved? Nze nnyina ne bamama bange baali baagala okulokoka balokokera eyo. I have my moms who got saved from that place. Nnyina ne bakwano bange ku worship house ng'eyo gye baalategerera Yesu. My friends got to know Jesus from that place. Ne Sitaani akiraba n'agamba ono naggyeyo omutwe. And this one has stood out. Oba bodaboda oba taxi oyo pastor yawulirizibwa oba awulirizibwa buli muntu yali yakyawa Katonda. Everyone who had hated on God listened to that one. Nina evidence nti batusabidde era ye yajjeyo ne record zinalaga nti bannange mutundire ekkanisa eno engeri gye yawuliza abantu enjiri abataali batayagalira ddala njiri nga bakoowa bamanyi buli musumba wa mu kibuga mubbi. Abantu ne bawuliriza enjiri ya house of prayer, abantu ne balokoka ne babeerawo ne batuula mu kibangirizi okubatiza Bugembe. Ayina records eziraga nti twabatiza era nga bwe tuzirina bwaziyina babatiza 4,500 n'ababuuza naye mmwe ekyo mulowooza Sitaani kimusanyusa? Tekimusanyusa. Najjayo ekigambo nga kiri bibiriko nnyo. No wanda yali yatandika Light the World. Najjayo etabaaza n'aga nti waliwo etabaaza nga tulina zikuuma bukuumi omuyaga guleme kuzizikiza. Tabaaza bw'ogenda maaso n'okulaba nti egwanidde era nga yaddala nnyo nnyini ddala mu mbeera emu oba endala, olina okugenda maaso n'okuba nti olwana bukubirire nnyo nnyini ddala wakati ng'omuyaga gugenze maaso n'okuba nga gugirumba, n'ogenda maaso n'okuba nti oyimirirawo weeri, n'ogenda maaso n'okuba nga ogiwa shield. Shield kyeki mu lulimi Oluganda? Oba ng'ogenda maaso n'okuba nga ogiwa olwebulungululo olusobola okugenda maaso n'okuba nga lugitaasa, netagenda maaso n'okuba nga efuuweetebwa mpewo, negenda maaso n'okuba nti eggwawo. Omusumba Rosias Bugingo owa House of Prayer Ministries International oba Canaan Land ewagenda okubeera Pentagon yagenze maaso n'okuba nga ayimirira butereevu ku kituuti kye n'asiima nesse kusiima yenna. Ono ne yabadde agenda maaso n'okuba nga asiima Pastor Bugembe. Olw'akatambi akamu ke nagenze maaso n'okuba nga mbateerayo gye buvuddeko. In fact ku YouTube channel eno eyagaliwo nakuwadde video enzijuvu Pastor Bugembe ng'agenda maaso n'okuba nga asabira Pastor Bugingo. Era Pastor Bugembe mu bimu bye yabadde agenda maaso n'okuba nga asabira Pastor Bugingo mwe mwabadde okuba nti Mukama amutaase omuyaga ogumulumbaganye. Pastor Bugembe yabadde agamba nti essaawa zino we twogerera Pastor Bugingo ayina omuyaga ogwamulumba era nti Sitaani ayimiridde bukubirire okulaba nga omusumba wa House of Prayer Ministries gy'oyinza okuyita Canaan Land agenda maaso n'okuba nga agwa nesse kugwa yenna. Era bwe byatuukidde olunaku olw'eggulo bangi obwedda bagamba nti Pastor Bugembe wagamba nti Pastor Bugingo Sitaani yamulumba. Pastor Bugingo waanaayimirira ku kitooti ebyomugamba nti omulabe Sitaani yamulumba anaayanukula atya Pastor Bugembe? Era bangi obwedda balinda nti ebigambo ebyandibanga binaava mu Pastor Bugingo bijja kuba bikaawu. Wabula mwana wattu ekyo kyabadde kyanjawulo nnyo nnyini ddala. Pastor Bugingo we yalinnye ku kituuti okusinziira ku bigambo bye
kitegeeza nti naye akakasa era akkiriza nti akaseera kabadde ayitamu omuyaga kubadde kugenda maaso okubanga gumufuuwa wali ku kanisa ye ya Canaanland eya House of Prayer Ministries era mu bigambo bye olabira ddala nga abadde akkiriza nti ddala omulabe sitaani yandiba nti abadde amulumbaganye wano na wali era yeebazizza nnyo Pastor Bugembe okubeera nti mu basumba bonna abali mu ggwanga nnyaffe Uganda ye musumba yavuddeyo boldly n'akwata microphone n'agenda maaso n'okubanga asabira Pastor Bugingo ne Ssekusabira yenna era n'amusabira Mukama agende maaso n'okuba nti amunyweza takoma kubanga amunyweza amugirewo omulabe sitaani yagenda maaso n'okubanga amulumbagana okubeera nti ensangi zino abadde agenda maaso n'okubanga amukijjanya wamu ne kanisa saidi eyo okujjukizaako gye buvuddeko Pastor Bugingo alabiddwa enfunda nga za mirundi 2 zino nga ziri on record nga talima kambugu ne Pastor Bugembe ojja kujjukira ne gye buvuddewo waliwo akatambi akadde katambula nga Pastor Bugingo agenda maaso n'okubanga akootinga ebigambo okuva mu luyimba lwa Pastor Bugembe ebigambo ebyo n'alaga nti bya kisiru era mukadde keekamu Pastor Bugingo gye buvuddeko we waliwo ekivvulu ekya Pastor Bugembe Pastor Bugingo yagenda maaso n'okubanga alaga obutali bumativu eri Pastor Bugembe olw'okuba nti yaleeta gwe yayita omusamize wabula ate oluvannyuma omwaka guno by the way okujjukizaako Mama Fina ate oluvannyuma yasisinkanako Pastor Bugingo Mama Fina n'alaga okusiima gwe eri Pastor Bugingo era Mama Fina n'agamba n'okugamba nti ye omuntu gw'ayagala okuba nti ali musabira ye Pastor Bugingo wabula ng'ate gye bwali buvuddeko Pastor Bugingo yalaga obutali bumativu olw'okuba nti Mama Fina yali afuuye Pastor Bugembe ssente okategedde bulungi ako era bengenda maaso n'okuba nga njogerako si bigambo byanjwanjwa bigambo ebiri ku record ne videos nga bweziri nkuwe bagita reference genda maaso n'okuba nti okeberako ku butambi bw'okuziika omugenzi Kato Lubwama ebigambo ebyagenda maaso n'okuba nga byogerebwa Pastor Bugingo ate era mukadde kekamu n'ebigambo ebyagenda maaso okuba nga byogerebwa Mama Fina saidi eyo etegeeza nti blood oba obutakwatagana mu bonna bano wagenda maaso n'okuba nti bugwawo so Pastor Bugembe naye okusinziira ku biri byenkuwadde nga record wakati nga Pastor Bugingo abadde asoomozebwa Pastor Bugembe abadde asuubirwa nnyo okuba nti naye avaayo n'aseka era n'agatta ku ddoboozi ly'okuba nti nno alumba Pastor Bugingo wabula Pastor Bugembe ye yagambye nedda kangende maaso nakuba nti nsabira busabizi omusajja wa Katonda Pastor Bugingo avunuke kyayitamu so ne Pastor Bugingo yakoze kyewandiise retaliation n'agenda maaso n'okubanga naye amuddiza Saara Njereere era Pastor Bugingo agamba nti Pastor Bugembe abeewo nese kubeerawo yenna wabula era still nga tukyali ku basumba njagala okujjukizaako nti ne gye buvuddeko wakati nga Pastor Bugingo abadde takwatagana ne Pastor Kayanja ababiri abo baasisinkanako ne bagenda maaso n'okuba nga beesikako mu mikono era ne bagenda maaso n'okuba nti boogerezeganyaamu bw'oba owakana akatambi ako ku YouTube channel eyagaliwo kwekali osobola okuteekamu nti Pastor Bugingo asisinkanye Pastor Kayanja agaliwo n'okigattako eyo story nagenda maaso n'okuba nga ngibreakinga wano so kitegeeza nti wakati nga Pastor Bugingo abadde agenda maaso n'okuba nga alumbibwa ensi at least waliwo omusumba omu oba ababiri abagenze maaso n'okuba nti nno badda ku side ye wakati ng'ebintu tebibadde nga birungi n'essaala enkambwe zibadde zigenda maaso okuba nga zifubutuka esayidi eyo mu buufu obufaananako bwe butyo abasiddi omusunsuzi erinnya eryange agaliwo nno gwe mukutu kw'oli kano sijja genda maaso nakuba nti nkawanvu ya nnyo ekigenze ewala
tujja maaso n'okubanga tukakomekereza wano olunaku olwaleero ate ngende maaso okubanga ngamba nti lwaki vidiyo eno togenda maaso okubanga ogimpeera like nga vidiyo naawe esobola okugenda maaso okubanga etambula naawe egenda maaso okubanga etuuka yonna gyerina okubanga etuuka abasiddi omususuzira erinnya agaliwo gwe mukutu like nga vidiyo. Thank you so much.